Minisita okwogera bino abadde ku mukolo ogwateekeddwa ab'ekibiina kya Guwalabyeko ye Mwana ogubadde mukono ku kitebe kya disitulikiti era nga gwetabiddwako abakungu ab'enjawulo nga muno mubaddemu n'akulira ebyensimbi mu kibiina kya bannamagye ekiruubirirwa okulaakulanya omuntu wa bulijjo ki Operation Wealth Creation Major Ronald Lubale. Minisita yange ekola ku lunaku limbyo mu by'okutendeka emyoyo gy'abantu mu by'obufuzi iyo ya gavumenti. Bemba musemberedde ku kyoto bagati asemberera Kabaka ye muwangazi ebyogemera mu kiswa. Ekiswa tekiyinza kulya nongo ekimezeemu bagala kibayiti kwekinyweredde okategedde kigere kinyokikinyiri tekikibwala ekyabalebal kano banga nange nfuse nongo mu kiswa alinotuwasi yakusuubiza. Omukolo gutandise na kusanyusa bagenyi era nga wakati mu nnyimba Minisita Naduli avuddeyo n'afuwa abayimbi ensimbi n'okunyenya ku galiba enjole. Major Ronald Lubale bw'abadde abuulira abantu abategeezezza nga bwe balina okukola ennyo n'amaanyi basobole okutuuka ku biruubirirwa byabwe. Naawe ekyokulabirako eky'omukozi wa Bukedde TV Innocent Gusura eyayiya toli mwavu mutwe gwe gwe mwavu. Kati ne mbuuza ani alina omutwe omwavu? Ffe gwe basomesa oba oyo akusomesa? Kanoolwekyo abanajja wano okubasomesa emitwe gyaffe si myavu. Nammwe mukole ki? Tuli balonzi be ba mobilizer abatali mu kwekalakaasa, abatali mu kulwanyisa gavumenti, abatali mu kintu kyonna. Ate ye omubaka w'essaza lye Bbaale mu Paalamenti George Wilson Nsamba Kumaama asabye abantu abakuze emyaka beddize obuyinza nga bwe baalina edda kiyambe okuzza eggwanga ku mulamwa. Eyo wetukola ekintu ekyo njagala kubakakasa kijja kuyitiza kati ekiwandiifuna ekiwandiiko registration ebeerewo as our community best yes organizer wame waffe tugenda naffe okwekulakulanira mu fulezi twagala ati genda kubeerako n'enkizo gyetugenda okulengera abavuka. Kumaama okwogera bino abadde ku kitebe kya disitulikiti e Kayunga mu lukiiko lw'abataka b'e Bugerere. Bwe twagala disitulikiti eno tujja kutambula bulungi bazeeyi n'abavuka bajja bajja tebajja kutwerana. Tijja kuwera tijja kuwera n'enkizo bifaananyi bya mwembi kibi kine ekibo nga zino ng'olambika nga byogere olaga tolaba mukolebwe mutibavuka mweyi. Mu lukiiko lwetabiddwamu ne RDC we Kayunga Rose Birungi n'omumyuka wewere Yahaya abasabye abakadde okufaayo okulungamya abavubuka abali mu bifo by'obukulembeze babayamba okusalawo ensonga mu ngeri entuufu. Saulo Wokulira ne David Musika Lyankolo be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV 1.